Kumacha gano nabade nekebeja mumpapula kukwata kuchirwade kino nenda bantu kyakazinga wo amawanga 210 mu nsi yonna. Ekitegeeza kinti ekirwadde kino si kya muzannyo era tetulina kizanyisa. Nekebeja nendaba ne biki ebituuse ku baliraanwa. Nendaba nti abalwadde aba ku muliraano Tanzania tulina 48, Kenya tulina 384, Rwanda 225, South Sudan 34, ne Burundi 11. Naffe nga tuli ku 81. Ababiri abasangiddwa olwaleero be baali abakukusa oli omulundi naye gwe basanga nga ayina ekirwadde yali adduse mu refugee camp. Nina obubaka eri abaagala okutonera naddala ebyokulya abasibe abasiiba nti emmere mugitwale ku makomera ba osi bajajaaniriza naye temugenda kulaba basibe ba osi be bajja okujaaniriza ate twandisabye temugenda n'abamawulire ne kamera zammwe kubanga ebyo tebyetaagisa kikulu kuba nti muwaayo okusinziira eddiini bwegamba tutambulirawo. N'ekyokubiri nti ministry ya justice kyaddaaki yakoze endagiriro oba guidelines engeri kijja tusobola okuba nti emisango giwozesebwa nga tukozesa zikali magezi oba tekinologiya eya video conferencing ne Zoom. Era wenjogerera jinja jo yakozesa Zoom kuba nti ku musango gwa RDC Sakwa nabanga afuna bail. Amakomera agali mu video teleconferencing mulimu Eruzira apa ne abakazi ne tubeera n'ekitalya n'ejinya. N'olwekyo abo balina abasibe baabwe nga balina obusobozi obwagala nti abasibe babafune bailu kyangu nnyo mutuukirire kooti puroguraamu eno mujja kuganyulwamu mu puroguraamu eno. Njagala kubuulirira abo naddala abafuluma pulezidenti be yasonyiye tebannange temuddamu ebyabaleeta mu kkomera era temulowooza nti waliwo n'abattira eriiso bwe munadda mukola ebyambyoneera mujja kuddamu mukwatibwe babakomyewo tubongeremu nko ku musumaali kiba kitegeeza guli gwe twataddemu tegunywedde. So mbadde mbasaba mubeere batuuze barungi gye mulaga. Nakano nabadde nkeerabidde omanye kati tuwezeza emyaka 2 nga baba Iteso Emori Mori Augustine Osuban awezeza emyaka 2 nga akulembera abateeso era njagala kusimanya abateeso olw'okuba nti tebakuŋŋaanye tebataddeko nkuŋŋaana naye basanyuse ne mukama waabwe. Kano nja kukogera mu luzungu that want to congratulate Emori Mori baba Iteso Augustine Osuban for the 20th coronation anniversary and go ahead to thank the people of Teso region for not congregating. Let's follow the guidelines as we celebrate. Nesembyayo nakano nti mukimanyi okutereka sente tekitegeeza nti okoze nyingi oba olina kubaako bye weesonyiwa naddala ebyamasanyu olyoke otereke kasente yadde akatono. Ekizampu gye mpadde bano abasamba puulu okimanyi nti bino ebitaano byoteeka mu mugundi byoteeka kumeeza puulu biba bitaano olunaku olumu ne ziwere 15 enaku 10 oba 5 mu myezi 10. So mbadde nsaba nti kino mu kiseera kino kwe kwerowoozaako nti tukole banka ze bayita pigi banka obeeza omwongeza obukebe buno obusente obutonotono bwolowooza tebulina mugaso katubeere tubutereka wamu onoosanga enkya bwe bututaasa. Afande nga tonagenda waliwo alina ekibuuzo kyamubuuza agende lumu tewali yes jogale nnyo katufune mukulu siminyu mpozi n'ekirala happy labour day enkya.
Shalom Mkulu Siminyo aje na ye atubuli lewichi ebili kunsalo za fe wabali nyo aje tawanya mwawo esimu so far Madam Siza mwena mwebali okuruwana masajja okwatira wamu okulwanyisa omulabe COVID-19 nsalo zaffe zisigadde zikola nga zitambulira ku bukwakulizo bwatuweebwa twaziggala naye nga tuyingiza n'okufulumya abasaabaza emigugu bokka twafunye kati ebiragiro ebipya bye tutambulirako era abasaabaza emigugu tusuubiramu ddereeva omu yekka owokubiri tetumukkiriza ne tuba nga kijja kutwanguyirako okwongera okulwana bwe tuba tukenzezeza ku baddereeva n'olw'ensonga eyo nkubira omulanga abantu bonna nti oba olina abantu bo abagenda okutwala ebyamaguzi ddereeva omu bw'ati yekka yaba avuga emmotoka si babiri nga mwamenanga bwatugambye kijja kuba bwe kityo mwezi mulamba tulyoke ate tulabe enkola endala enaddawo enkola eno esanze baddereeva bangi nga bali mu kutambula abo tulaba nga bwe tubakwata abafuluma naye ate tulina ne ab'emigugu abaali bawerekera nabo nsonga zaabwe twazongezzaayo tujja kuba tufuna ekyokukola tubadde tulina loole nyingi nga zisimbye ku ludda olw'e Kenya nga zigezaako okuyingira Uganda naye tweterezezzaamu ate na bino nti kati engeri gye twasazeewo okuyingiza ddereeva omu yekka nekiba nti kati zijja kuba zitambula mangu ezo loole zijja kukendeera mu kiseera si kiwanvu ne Busia nayo wabaddeyo traffic naye ajja kukendeera kubanga omuntu omu mwangu gw'okuyisa mu mitendera ez'okuyita mu basawo n'okuyita mu immigration okusingako ababiri oba abasatu nga bwe kibadde tugenze tulaba abantu bangi nga baagala okuyingira ensalo zaffe mu bumenyi bw'amateeka naye mu bitundu bingi mu mazzi ate tulina ennyanja nyingi tulina Lake Victoria tulina n'emigga tulina Lake Albert Lake George ne tuba nga twayongezaamu naffe okolagana n'ebitongole ebirala okulaba nti omuntu yenna agezaako okuyingira tusobola omutaayiza naye tukubira omulanga bannayuganda abavubi nti singa mulaba abantu nga bavuga bajja sayidi z'ewaffe ng'ate temubamanyi kitegeeza nti bayingira mu nsalo kubanga abavubi bamanyi bulungi ensalo zaffe we ziri mu mazzi tebali ngaffe kale tubakubira omulanga tukoleganire wamu tusobole okugaana omuntu yenna okukwata abantu abo bonna bagezaako okuyingira Uganda bumenyi bw'amateeka ate ng'ensi ze bavaamu embeera si nnungi kesi ez'abalwadde zigenda ziri nnya kati abantu abalala bagala kwetegula naffe tulina okukwatira wamu tusobole okwanganga obuzibu obwo waliwo amawulire amabi nga gakwata ku mukozi waffe omu gwe bayita Kwezira Emma eyafunye akabenje ku bayita babiri nga akabenje ako yabadde avuga motoka UBE emu mukaaga emuggi nga yatomedde omwana w'emyaka 7
na yo mwana oyo wabade ba mtwala kudwaliro yatuvudde ku maaso kitalo nnyo na ye management ya immigration ya kitegedde kikerezi naye tusobodde okukwatagana ne family ey'omugenzi era tulina bye tutuuseeko era okuziika kujja kubeerawo ndowooza kujja kubeerawo e Masaka kuyinza okubeerawo enkya kitalo nnyo kitalo ddala tusaasira aba family naye njagala okukubira bannayuganda nga n'abakozi baffe nabo mwebali nti muvuge bulungi emmotoka oluguudo newe luba lwereere tekitegeeza nti olina kuvuga nga bw'oyagala olina okugondera ebiragiro bya traffic ne road signs zonna ate kati enguudo baazikola bulungi naye tebaazikola bulungi ovuga endiima baazikola bulungi tusobole okutambula bulungi okugenda gye tulaga so si kukola bubenje njagala okukubira bannayuganda okwongeramu amaanyi mu kulinda akabanga mu kunaaba engalo mu butekwatakwata mu bitundu by'ekyenyi fenna tukolere wamu tusobole okwanganga omulabe COVID-19 webali nyo beddala nga tonnagenda waliwo alina ekibuuzo kyonna kyewali afaane na mwebale nnyo mwebalire ddala abatulaba my suggestion is that let's have questions first to our fund you should also respond to them in Uganda aine kibuuzo ekya fund enanga akidemokrati mu luzungu then ne muganda kyakigambo tewali au tugende mbali olwaleero ennaku z'omwezi 30 ogwokuna 2020 kiba kitegeeza leero tuwezezza ennaku 16 kwezo 21 ezaateekebwawo eza kafyu ne lockdown eyateekebwawo omukulembeze w'eggwanga kiba kitegeeza bwe tunaamala olwaleero tubuzaayo ennaku 5 naye tuvuddeyo okwebaza bannayuganda n'abo abagenyi baffe bonna okuba nti tusobodde okukwatira awamu ne tusenvula okutuuka we tutuuse ku zino ennaku 16 kati zino 5 ezisigadde ate tezirina kutulema katwongeremu amaanyi tweweeyo tulabe nga tutuukiriza ebyo ebyateekebwawo ate tulabe ensi yaffe bw'enaaba eyimiridde obulabe obw'ekirwadde kino ekya ssenyiga ow'amaanyi bukyaliwo bannange basobodde okutangaaza nga Uganda bweyimiridde ku nsi ezitwetoolodde tukyalina obulabe bw'amaanyi nnyo naddala okuva ku nsalo zaffe ne Tanzania ate ne ku sayidi eya Kenya ekirwadde nakyo kikyeriisa nkuuli so n'olw'ensonga eyo tulina okusigala nga tuli bulindaala ate nga twetegereza buli yenna yenna gwe tuteebereza okuba nti muntu avudde lugendo oba wala ennaku zino ezisigadde tulina okusigala nga tulina obumu nnaku za kwewaayo kulaba nga ebyo bye tukola byebyo ebiba bisaanidde mu kiseera kino okugguka oluuyi luli ate awo yaffe mu butongole awatali kweraliikirira tukyalinawo era abantu abatonotono abajeemu naddala abamu ku basuubuzi abalina bizineses ez'amaanyi naye nga teziggwa mu ttuluba eryo nga teziggwa mu ttuluba ly'emmere oba ebikozesebwa mu maka bano balabe baffe ennamba emu era tulina okusigala nga tuvaayo n'okutegeeza abasuubuzi abo bannanyini bizinesi ennene nti fenna
tukosebwa mu kiseera kino oba olina business ennene oba ki oba ki embeera eno fenna erina engeri gyetunyigirizaamu so tulina okulaba nga tukwatira wamu ate tugoberera ebiragiro ebiriwo tusobole okusomoka obulungi mu bikwekweto bye twasobodde okukola tulina abasajja abagwira abadde beenyigidde mu kutunda enjaga mu bitundu eby'ekabalagala n'ebiragalalagala era mu kikwekweto kye twakola tulina omunigeria gwe twasobodde okukwata gwe bayita Odunaye Olukayode Olanweraju ono wa myaka 48 mutuuze w'ekyamula wali ku Salama Road nga y'omu ku abo be twasobodde okukwata nga balina ebiragalalagala gye batunda jjukira ebiragalalagala bino birina obulabe eri bannayuganda era wansi w'amateeka tebikkirizibwa kukozesebwa mu nsi yaffe twabasanze n'ebiragalalagala ebyobuwunga ne tubasanga n'enjaga n'ebiragalalagala bye bakozesa eby'amazzi mu kutabula n'okugezaako okugera obungi obw'ebiragalalagala bino ebyobuwunga so ono yasobodde otulaga nti ebikozesebwa bino atera okubifuna nga bisibuka wano ku muliraano Kenya era tuli mu kugaziya okunoonyereza kwaffe naye ng'ebikwekweto bino tugenda kubyongera kubanga mu bitundu eby'ebbunga Kabalagala Munyonyo tulina Abanigeria bangi abakongole n'abasouth Sudan nga bo beenyigidde mu kukukusa n'okutunda enjaga wano mu ggwanga lyaffe ate nga kisinga kukozesa abantu baffe bannayuganda bannabizinesi we nabadde njogerako mulimu omukyala gwe bayita Wansa Juliet ono mukyala alina hardware awendeeba mu Lubaga Division era hardware ye y'emu ku hardware ennene mu kitundu twamusanze nga gguddewo ng'ate hardware n'emmere tebikwatagana ng'alina fuso bbiri emu ng'ereese sementi endala ng'ereese emitayimbwa omukyalo ono amanyikiddwa nti atera nnyo okulaga nti alina enkolagana ne banna security awe katwe naye ku mulundi guno baamunaabidde mu ngalo era we twogerera kati ali mu kkomera yamaze dda okutuuka mu ki twamaze omutwala mu kkooti ebikolwa nga bino tetubyagala katugume fenna tusobole okuyita mu kiseera kino ate tulabike nga tutandika buto okukola emirimu gyaffe era mu ngeri y'emu tulina ne Haji Sulaiman Mulumba ng'ono ye nannyini give and take hardware general hardware ono naye nga hardware ye tetunda bya mmere yavuddeyo twasanze alina fuso eyaleese emitayimbwa ne ango baazi eziwerako ono naye yakwatiddwa era wakuwera nemba n'emisango gye mu kkooti bannannyini hardware ne bizinesi zino nga tezikwatagana na bya mmere mugumiikirize tusobole okuyita mu kiseera kino bano bakasitoma bonna bonna abajja ku dduuka tetumanyi wa gye bava tubalaze nti obulabe bw'ekirwadde kino bukyaliyo katulindeko ennaku 5 si zennyingi tetwagala kukola ate kuvumirira nkola kino atuviirako okulaba ng'ate akabanga kakola ki ate kakongezebwayo twabadde tulaba nti tugezaako okugoberera ate tulabe nga nnatti ezimu ezaateekebwawo zisumululwa tulina n'omwami Katongole James ow'omundeebaawo ono nga y'omu ku abo abasuubuzi ba pikipiki ono abadde addira ebitundutundu ebya speya eza pikipiki n'agatagata n'afunamu pikipiki ne bagenda mu maaso ne bajingirira namba puleeti ye n'atunda naye ng'oli agula takimanyi nti namba puleeti eno ki njingirire so twasanze konteyina emu mu katwe nga mulimu pikipiki nnya zeyabadde amaze okugatiraawo ng'ataddeko ne namba puleeti so naye ono yasobodde okubulawo Katongole James buli gyali alina okumanya nti alina omusango ku poliisi
ebikola ebyobutabanguko bikyaliwo mu kitundu ekyebbuko ku kyalo kye bayita Magunga. Waliwo omwami gwe bayita Timothy Yeko wamu ne muganda we Cheptoyek. Bano baagenze okukomawo ku ssaawa ssatu ez'ekiro n'asanga mukyala we ng'ali mu kwedagadanga n'omwami omulala awo gwe bayita Zakayo Bosco, myaka 37. Ono teyalonze zaamu yakutte ejjambiya n'amutematema ebitundutundu ebiwerako ne badduka. Ekikolwa kino tukivumirira kibi nnyo, newaakubadde ekikolwa kyabadde kibi naye amateeka galina okugobererwa. Bano ababiri badduse n'omukyala naye yadduse, naye omwami yakafiiriddemu. Kino nakyo kibeera ng'ekyokuyiga. Mu kiseera kino tulina okulaba nti twekuuma okulaba nti ebikolwa bino ebiviirako okutwalibwa kw'obulamu tubyewala mu kiseera kino. Mu kitundu eky'emayuge tulinayo omwami gwe bayita Balyeku Muhammad. Ono naye ku kyalo kye bayita Nkolongo ekisangibwa e Bukatabira mu Mayuge District. Ono omwami nga w'abakyala basatu, mukyala we omu gwe yasembayo okubeera naye yamuleka waka n'agenda eri ab'enganda, ekyaviirako omusajja ono okusigala waka yekka n'atemulwa. Tuli mu kunoonyereza ku nneeyisa y'omukyala ono wamu n'omwami omulala gwe bayita Katamba, gwe bagamba nti abadde balina embiranye wamu n'omwami ono okunoonyeza we kugenda mu maaso. Eyo nga tuvuddeyo ne tudde entungamu era tulinayo omwami gwe twakutte gwe bayita Beneyino Mugisha Julius. Ono nga ku kyalo eky'ennyaka hita ekisangibwa ennyaka Buhungo entungamu, ono yagenze okudda ewaka yatuukidde ku jjambiya ssaawa 11 ez'okumakya n'atematema mukyala we gwe bayita Orishaba gw'abadde amaze akabanga naye ku mutwe ne ku mugongo. Twasanze omukyala afudde mu dining room era omusajja ono ne tumukwata ali ku poliisi ali mu kuwera ennemba n'omusango ogw'okutemula. Ate ne mu kyalo ky'Omoro mu Omoro District ku kyalo kye bayita Oluba ekisangibwa mu sub county y'Ongako waliwo omwami gwe bayita Ochaka Patrick, myaka 48. Ono ku ssaawa 10 ez'olweggulo yaddidde ejjambiya n'atematema mukyala we gwe bayita Akelo Harriet ne muwala waabwe w'emyaka 3 gwe bayita Lakicha, yabatemyetemye n'asuulawo ejjambiya n'adduka. Poliisi eri kumunoonya mu bitundu by'Eggulu ne Omoro, naye nga olaba nti ebikolwa eby'obukambwe ebyetoolera mu kukozesa amajambiya biso weebiri mu bantu baffe mu kiseera kino. Twagala n'okuwabula okusinziira ku mazzi agaba geeyongedde mu nnyanja Nalubaale, twagala okuwabula abo bonna abali ku bizinga naddala ekizinga ekya Masoria ekisangibwa mu bitundu by'e Mayuge, waliwo ekizinga ekya Jaguzi n'abali ku Bwonda landing site. Twafunye n'amawulire agalaga nti amazzi geeyongedde ku kizinga ekya Mijingo, so abantu bakyaliko abamu bawerera ddala 15%. Twagala okubawabula nti newakubadde tulina abantu baffe aba Marines abali mu bitundu aba UPDF ne Police, naye nga nabo bwe balaba nti amazzi gagenda geeyongera tubadde tubasaba basooke baabulire ebizinga bino naddala ekya Masoria n'ekya Mijingo kuba amazzi gagenda gakola ki. Amazzi gagenda gongera ate nga makambwe, kiyinza okubaviirako okufiirwa obulamu bwabwe. Mu kitundu ekya
ekisangibwa esoroti polisi yaffe yeeyo eri ku muyiggo ogw'omuvubuka omwami gwe bayita Odungo James Amikedi ono yagenze n'addira kakizibwe ke yagenze n'addira omwana owa muganda we ow'omwaka ogumu ku kyalo kye bayita Nyero Town Council ekisangibwa mu disitulikiti ye 10 n'alyoka amusobyako omwana wa mwaka gumu gwokka gwokka gwoli wa myaka 18 situmayo oba omutwe gwo gubakukola bulungi okuddira omwana ow'obuwala omw'omwaka ogumu atalina nakyamanyi ku nsi kuno ate n'ogenda n'omusobyako muganda we omukyala gwe bayita Asiro Mary yaleese alipoota eno n'awaba ku poliisi ono omuvubuka yasobodde okudduka naye nga naye tuli mu kumuyigga tusobole okumuvunaana mu kiseera kino mpozi kye nsobola okwongerako kye kya kuba nti aba marines mu kitundu eky'e Kasensero bongeddemu amaanyi olw'okuba tubadde tufuna alipoota eziraga nti bannaffe ku muliraano e Tanzania badde bagezaako okufuna engeri gye bajja gye basomoka kubanga mutukula badde bafunyewo obuzibu tebakyasobola kusalawo nnyo nga bakozesa ennyanja Nalubaale so n'olw'ensonga eyo aba marines bongeddwa mu kitundu ekyo okulaba nti bagezaako okuyitira e Kasensero balemesebwa ne bannaffe abali mu bitundu ebyo tubasaba nti babenga bafaayo bongere okutuwa information esobola okutuyamba nga bannayuganda okusomoka ekiseera kino mpozi n'ekyensembyayo nti okusinziira ku nkola empya eyatongozeddwa ministry ekola ku by'entambula mu ggwanga honorable minister general Katumba yavuddeyo n'alaga enkola empya eriwo nti emmotoka zonna eziba zireeta ebyamaguzi okuyingira Uganda driver yekka yekka yalina okusigala mu mmotoka eyo ate waateekeddwawo ebifo we baba balina okuwummula naddala obudde obw'ekiro ne wa we basobola okufuna ak'okulya n'okuwummulamu obudde obw'emisana so n'olw'ensonga eyo bannapoliisi banna UPDF prisons immigration tuli beteefuteefu okulaba nti amakubo gano omwenda omuli ekkubo eriva emalaba Busia erigenda e Kamudini okugenda Elegu mpaka Raba ekkubo eriva emalaba Busia erigenda Evura mpaka Panyimur eriva emalaba Busia erigenda mpaka e Kampala eriva e Kampala Karuma okugenda Oraba mpaka Goli happening now tutaataganya mu mpeereza yaffe okukutuusaako ebyakagwawo happening now Soul Television Femunyo Uno wino yasonze dakatale okumaraka ekiwubalo kya karantini nga kuluna ateereddwamu ebirungo ebitabangawo ng'omuzadde bino bibyo ono wino akuleetedde akatabo akenjawala